tumaze oba tunabwesanga Lydia ate motoka ogiziba sewa nawe sagala sebo oba ku nfodo oba ku nfodo bibebi obiteeko bibebi munonye okay tugende muri set yamani omanyi byapulwa bya freestyle ndi wa Big Sky Sojja ngekitukuŋŋaanyiza olwaleero nabadde ne kapakeji ke nga njaga akapakeji ke kana akajje mu lujja wano agende naye kukuba atandika okwekulungula asisinkana ebizibu byab'emmotoka bye basinkana abebi basewo abali eyo nkimanye nti Big Sky okuva leero ayina emmotoka yeeno amasanyalaze n'ebirala bijja sente tukyanoonya nkolaganye ne Big Sky ono mukwano gaffe gubadde gwa bbanga ddene tukolaganye okuva sikujjukira naye tuweza emyaka 2 nga tuli wamu so namusanga juzi nga genda ku mulimu mu nkuba eno ebadde efudde emba nempulya ennaku linga laba bboyi wange kano kantu si kabbeeyi nnyo ngamba kyali wange asobola okugira nga atambula bwati waneegomba ebirungi ajja kweyongerezaako yeyongereyo ono Big Sky Sojja era woba omulabye wonna manya olabye ttaano wange okujjawo nga mina kyemumbuuza nsaba mukwasi kisumuluzo kye sibira ku sheero sabisi nkikolera ku sheero natoka bale neyanza nnyo kikino omukulu akinkwasizza kinva mu ngalo naye masanyu mukulu amasanyu mangi mwasinkana olugendo lwammwe lwali lutya tutangazeemu kati neosinkana atya Saha tusinkana mu kikuubo emyaka mingi nnyo emabega netufuuka bamukwano ennyo nga ye akyasoma ku Buganda Royal ate nga nze nkyasoma mu kyalo ewaffe e Kasawo era we namaliriza okusoma nenzija ne tutandika okukwata kyobamanyaye ekyafaayo kyenenako ono mukyalo kyabwe nasooka okugula kalwedi bboolu obulamu ate abantu ne bamukuŋŋaanirako omanyi mu nsi mulimu ekintu kyotajjukirayo naye olunaku nasooka okunywa kalwedi bboolu ondojjukira nali Kasawo simwenge okugasa nti simwenge yali ankyalidde ku ssomero gye nali nsomera so muganda wange neyanziza nnyo neyanzege nange ndi muyimbi era nwa mu kibiina ky'omukulu nzayimba akayimba ke bayita tweyanziza akakabaka kali waggulu mukulu wankwasaganyizaako nemunoonyerezeeko Big Sky Sojja ogera muwulira ayina eddoboozi akasuka uza kwennemeza endala omuzindalo enakwata ku muyimbi wakoyo azinalingala ekifaananyi kiba kibakozesa